Manya nedobo sakozi Farouk tuli wano Kiruddu ku nsonga za mami wa folio we mubende omukyala gwe bayita Mahoro Vastin bamujaye mulago ne bamuleta Kiruddu so ono muganda wa mulwadde esazi nti basobola tukkiriza ku accessinga dwaliro ono kuba n'ekipapula era bamuliko babiri kati ono gwe bawa ekipapula so oli muzeyi gwe nali naye ye ali eri waggulu tasobodde kutweyungako wano so ye ya ono gwe bawa ekipapula so agenda tubuuza katubuulire omulwadde ali ku ki amanya nze natwera hanifa kwogera ko nnyo amanya nze natwera hanifa omuyita otya ari nga mukwano gwange kuba ori muganda we lwaki mwavaayo mulago batusindika eno ne batugamba mbu obulwadde bwe buli ku rususu mba eno Kiruddu mbe bwe basobola ab'olususu so kati babadde batugamba enkya bagenda mutwara musiyeta bamusareko akanyama bamuteekeko so mulago mwavaayo mirago twavaayo lwakutaano abasawo basooka mukebera bwe bamukebera babagamba ki bamukebera kare batugamba mu bulwadde bwa rususu tebatugamba kawuka naye batugamba bulwadde bwa rususu kati mpuliddeko bagamba nti enkya bagenda mulongoosa programu eri etyo era enkya bagenda mulongoosa kuba erodde omusaayi bagututeyo bagenda kugukebera barabe ekinaaba kyetaagisa bagenda mulongoosa enkya Esawa zino ali mu mbeera ki omuntu yenna abadde agoberera emboozi eno ayagala otegeera Vastin ali mu mbeera ki kale kati takyali bubi nnyo nga luli bigenda bikala kati obuzibu obw'amaanyi bukyali ku kigere naye wano ku kifuba bigenda bikala n'ekigere nakyo kyali kirwadde nakyo waali kw'ekiwundu twagala otegeera alya anywa talya ki okulya alya naye kati emmere yagiganya ayagala bibara emmere kati takyajagala mpozi okunywanywa buli kyaburabye kyonna anywa abatulaba tubadde wano nga tukola ku shopping ya bibala bintu ng'ebyo watermeloni titujja bibalaga naye nga tubadde tugezaako okulaba nga omukyala ono weyangambye nti omulwadde alya naye yeetaaga nnyo bino ebibala so tubaddeko wano ningamba kamba we ku update kyekiriwo ku mulwadde so ayagala nnyo ebyokulya watermeloni watermeloni amenvu obutunda ebyo ng'ebyo ebimuzaamu omusaayi nnyo abayindi bajjako eno ekiro bakoma eri mulago kati esaawa zino mwetaagayo ki sente zenabaaluliz zaggwawo oba zikyali ziri zaggwawo tugenda bongerayoko ku sente saagala ziraga mu kamera luli muganda wange nagenda nembalaga sente bagamba nti ziyinza obbaleetera bano obuzibu omuntu ayinza obbalumba n'alowooza nti nabawadde sente ziryawo so tugenda kulaba nga tukwata ka sente tubawaayo abakyala bano ak'okwekuumisa nga wetulaba embeera gyedda ntwara omukisa guno kwebaza omwami Farouk gye tuvudde wonna obadde naffe ne kato kyali naffe byotuwa byonna obuyambi tusiimye nnyo weebalire ddala otojja ku mutima ogwo weyongere mu maaso kuba tukyayagala obuyambi musuubira batadi tunaba kutegeera kuba basooka kumulongoosa turabe kuba batugambye kamara k'ennaku ttaano nga tekanaba kukwata baba bakasumulula balyoke batugambe olunaku tweyanze nnyo tweyanze